Hallelujah, hallelujah. Baganda bange, mikwano gyange, abooluganda, Mukama yaffe yeebazibwe. Ab'enzikiriza endala, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwasuze mutya mikwano? Mwasiibye mutya? Kansuubire nti nno ffenna tuli bulungi. Wewaawo tuli mu kaseera kano nga neebaza Omwoyo Omutukuvu, neebaza Mukama Katonda ansobozesezza okuyimirirako eri abatukuvu be. Si lwa maanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa ngulumiza Mukama. Neebaza Mukama ku lwa ggwe avaayo n'owulira ebigambo byange ate n'ofunamu ekyo ky'obadde weetaaga. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama. Ne neebaza ku lw'abo bonna abasubscribinze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yes, tannaba kukola subscribe, bambi nsaba n'obwewembuufu tusubscribinge, tukoone ku bbeelo, tulikinge ekigalo ekyo kiba kikola, nokomentingako wansi awo ki kyoyagala tusabireko, mbeera ki gy'oyitamu. It's okay, tujja gisabira mu linnya erya Yesu Kristo. Ye era ojja tereera mu linnya erya Yesu Kristo. Akaseera kano, olunaku olwaleero, haleluya, tugenda tambulirako, tugenda sabirako bakama baffe. Gwe mukama we yenna yenna ekibadde kimufugiramu olwaleero, mu ngero, no si ngero, ekitabo kyaffe ekyaza Ezekeeri mwe tugenda okusabirako bakama baffe. Mukama yatusuubiza n'agamba nti alikyusa emitima egibadde egy'ejjinja n'aleeta egy'ennyama. Kati muganda wange, olwaleero tukkiriza Mukama ku lwa bakama baffe ababadde beeyisa obubi, abatawa abaana kyakulya, abatawa abaana kyakunywa, abatabawa kyakwambala, buli kimu nga kyokusasula ne kufuuka olutalo, omwoyo gw'okulyazaamaanyizibwa nga gwabambala. Abantu abo tebaba bokka, nze kye namala okulaba, tebaba bokka, wabaawo ekibafugiramu. Kati ekyo ekibafugiramu kye tulina okulwana nakyo. Tetusobola kulwana na mubiri, ate ffe tulina lwanira mwoyo. Haleluya, baganda bange, tetulina kulwanira mu mubiri, tulwanire nga mwoyo. Kati tugenda olwaleero okusabira bakama baffe, ekyo kyonna ekibadde kibafugiramu ekireetera okutulugunyizibwa abaana mu mayumba, okubeera nga bateekebwamu emyoyo gy'okuwambibwa, ekubbibwa, byonna ebyo ebibadde bijja ebyambala abantu abo. Olwaleero kobe mukama wo ng'ali Uganda, kobe mukama wo ng'ali ludda wansi kimwoli, today it's the day for our bosses, to pray for them. Mukwano gwange, toggwamu ssuubi. Gwe abadde aweddemu essuubi, omulimu ogenda gusuulawo ogende, tosuula mulimu gwo. Kati ke kaseera tuteeke bakama baffe mu maaso ga Mukama. Haleluya, tubateeke mu maaso ge. Mukama agenda tukolera ebyekisa, agenda kyusa oyo abadde omuzibu afuuke omwangu. Haleluya, nali nkirabyeko nga bakama bange balina bye bakola, nalyoka ajja n'akugamba ate gwe omuluga, naye nga tolina kyokola, wabula gwe omusabira bulungi na bulamu. So baganda bange, ke kaseera tusabire bakama baffe babonna emitima egibambala ne bataleetawo salary increment. Byonna tugenda bisabira olwaleero. Wagenda abaawo salary increment, wagenda abaawo okukyusibwa kw'abakama baffe mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Tukkirize Mukama olwaleero. Yimusa okukkiriza ng'ogamba nti olwaleero nva mu ssaala eno nga mukama wange avuddewo ng'akyusiddwa mu linnya erya Yesu Kristo. Weewaawo, tuteeketeeke emmeeme zaffe. Tisaasira Mukama, saasira, saasira omulungi, saasira, saasira Mukama, saasira emyoyo gyaffe giwone. Nkwetaaga Mukama, nkwetaaga ku lwa bakama baffe, kwetaaga omulungi, nkwetaaga, ye nkwetaaga kabona, nkwetaaga emyoyo gyaffe giwone olwaleero, emyoyo gyaffe wo mu baana b'abakama baffe, emyoyo gyaffe giwone. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, Taata, tuzze mu maaso g'omulungi wange nga tukuyita Kabaka wa bakabaka. Tukwebaza ku lw'obulamu bwaffe, tukwebaza ku lw'ensi yaffe, tukwebaza ku lw'abaana baffe, tukwebaza ku lw'amaami baffe, tukwebaza ku lw'amagenda gaffe n'amadda gaffe, tukwebaza gwe atuwa amaanyi ne tukola. Mukwano gwange, weebale omulungi wange, weebale Kabaka wa bakabaka. Tuwekwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, ku lw'ekirabo eky'obulokozi. Mukama, weebale omusumba omulungi. Taata, tukwebaza ggwe akuuma bakama baffe ekiro mu ttumbi n'amakawungeezi. Weebale omusumba omulungi, ggwe atuwadde olunaku olwaleero, Mukama taata, okuluwaayo ku lwa bakama baffe. Mukama, weebale gwe Katonda akola ebyekisa. Weebale ggwe omusumba omulungi abawadde omukka. Weebale ku lw'emirimu gyabwe. Weebale ggwe abagabirira n'oleeta ekyokulya mu nju n'ekyokunywa. Weebale Katonda omulamu. Weebale ku lwa families zaffe ze twalekayo. Weebale ku lwa families zaffe ze tulina. Weebale omusumba omulungi. Ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli kubanga kikugwanidde. Muffe tetulina maanyi, tetulina wadde obuyinza, tetulina wadde akantu akanene muffe ketulina nga ffe. Wootali tubula, wootali tuyagga. Olunaku olwaleero, taata, tuze mu maaso go ku lw'abakama baffe. Mukama, naffe ffennyini enzikiriza nti tetusaanidde, kubanga wagamba, yagamba nti mutuukirivu aba alimbye. Taata, tusaasira olw'ebyonoono byaffe ebibadde bitutambulira mu ffe ffennyini, tuleetera olumu bakama baffe ne bava mu mbeera. Sonyiwa omutukuvu w'abatukuvu. Taata, tukomyewo gy'oli, tukomyewo gy'oli ku lw'abakama baffe. Taata, saasira byonna bibadde bikolebwa mu bo. Mukama taata, tukimanyi, Mukama, si bo, waliwo ekibafugiramu, naye ku lw'omwoyo gwo ogubadde gufuga, Mukama taata, nga ffe tukiraba nga ffe nti be batutulugunya, naye olwaleero saasira, saasira omutukuvu w'abatukuvu. Taata, totuleka nga bwe tuzze. Mukama, toleka bakama baffe nga bwe batuzze nabo. Mukama taata, emyoyo gy'endwadde egibalumba, sukaali, Mukama saasira, saasira omulungi wange olunaku olwaleero. Taata wange, nga tujja mu maaso go, Mukama, tuyimusa bakama baffe gy'oli, Mukama, nga tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Ennyumba zaabwe zonna, Mukama, ebibadde bifugiramu byonna tubiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Abaana baabwe, Mukama, tubayimusa gy'oli. Mukama, buli mwoyo ogubadde gufuga, Mukama, tuguteeka wansi w'ebigere ebyo. Mukama taata, abaana abasinga batulugunyizibwa, bawambibwa, naye nga babboosi be babawambye. Naye olwaleero, Mukama taata, gwatugambye nti ojjamu emitima egy'ejjinja n'okyusa n'oleeta emitima egy'ennyama. Ye gwe Katonda gwe tuyita olwaleero, ye gwe Katonda gwe tukoowoola. Ojja okyusa emitima gy'abakama baffe, ojja okyusa emitima egyaffe, Mukama, okyusa emitima gy'abaana, Mukama, okuyita mu ssaala eno. Mukama, omukyala oyo abadde atulugunyizibwa, omwami oyo abadde atulugunyizibwa, abaana abo babadde bawambibwa, olwaleero bavaayo. Mukama, abo abasibibwa mu makomera, Mukama, saasira, saasira mukwano gwange. Abawambibwako ebiwandiiko, Mukama, saasira, kyusa emitima egyo. Mukama, leka bafunemu ontiisa mu bo. Abo bonna ababadde bapulaningibwa okuwambibwa, Mukama taata, emitima gikyusibwe. Kyusa, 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 kyusa. Yegwe mukwano akyusa emitima n'ojjamu egyo ejjinja, Mukama, egitali gya buntu n'oleeta egy'obuntu. Mukama, olunaku olwaleero ku lw'abaana abayagga, Mukama, abaana abali mu makomera, abaana abasibiddwa mu mayumba olw'abakama baabwe, taata, olwaleero enzigi ziggulwewo. Omwoyo w'omubi abadde yayambala bakama baffe, saasira mukwano gwange, leka okyusa emitima. Kyusa, kyusa. Abaana abamu we bali, Mukama, ekyokulya n'okubba babba kibbe, kyokka nga gwe wagamba tobbanga. Taata, bweba gwe waleeta omuddu wo mu nsi ez'Abawalabu, yeba gwe waleeta omuddu wo mu nsi yonna gy'ali, Mukama, wamuleeta n'ekigendererwa. Wasuubiza olituwa ekyokulya, ekyokunywa n'ekyokwambala. Mukama taata, gabirira ku lw'omukyalo oyo akuyita, gabirira ku lw'omwana mulenzi oyo akuyita, gabirira ku lw'omwami oyo akoowoola akaseera kano. Mukwano gwange, Yesu ye gwe asobola, Katonda omulamu ye gwe asobola. Ku lw'obuweereza tukuyita, Mukama, ku lw'abazumba, Mukama taata, ababadde n'emitima egy'ejjinja, Mukama, leka oteekewo egy'ennyama. Abaweereza ba Mukama, Mukama, bonna ababadde bataddebwa bafunye emitima emiwambe, Mukama, olwaleero givaayo. Mukama, buli sekinoomu, Mukama, waali ng'omutima gubadde gwakibuba ng'omutima Omutima gubadde gwakaluba, olwaleero gugonda, olwaleero gukyusibwa. Watusuubiza emijja, tugikaabira olwaleero, gituweebwe mu bakama baffe, giweebwe ffe abakozi Mukama. Buli kimu tukirabe nga bw'okiraba, tuleme okulabisa ng'omubiri, tulabise ng'omwoyo, tulabise ng'omwoyo. Taata, bw'onootuula mu bo, bajja tulaba ng'ab'omugaso. Taata, twambaze feva mu bo, twambaze omwoyo w'amagezi mu bo, tubeetangirenga Mukama, nga bwe batutegera mu kkubo lino, tugendera mu kkubo ddala lino. Mukama, abamu balina emyoyo egifugira mu mayumba. Olwaleero Mukama Taata, giwambibwa, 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 givaayo, gifuluma amayumba. Leka omalemu amaanyi g'obubaani, amaanyi ga ssaddaaka eziweebwayo zonna. Abaana abaweereddwayo nga ssaddaaka olwaleero basesemebwa mu linnya lya Yesu. Emyoyo gibadde gibafugiramu, tuyite omuliro gugyokye, gugizikirize. Sitaani, tolina buyinza ku baana ba Katonda. Sitaani, tolina buyinza ku baana ba Mukama. Olwaleero buli mwana gy'abadde yateekebwa avaayo, ow'obulenzi, ow'obuwala, yenna avaayo, omukyala, omwami, olwaleero avaayo mu linnya lya Yesu. Taata, gwe wagamba nti mu ggulu y'entebe yo, ku nsi y'entebe y'ebigere eyo. Buli ekibadde kyambala bakama baffe, buli ekibadde kibalumba, olwaleero tukiteeka wansi w'ebigere ebyo mu linnya lya Yesu Kristo wa Katonda omulamu. Taata, tuyite obumu, tuyite emirembe, essanyu, salary increment, tuyita Mukama Taata zi tip zirabisibwe Mukama kwoyo omukyala Mukama abadde mu nnyumba nga ne ka tip takafunangako. Ku mulundi guno Mukama Taata, leka omwambaze favor, leka omwambaze favor. Ku lwoyo omwami Mukama abadde ng'akola Mukama naye nga tasiimibwa, ku lwoyo omukyala Mukama abadde ng'akola nga tasiimibwa, olwaleero tusiimibwa, olwaleero tusiimibwa. Emikyala gikyuka, gikyuka okuva ku ddaala lye tubaddeko okugenda ku ddaala eddala. Yegwe Katonda akyusa, yegwe Katonda w'ebiro n'ebiseera. Mukama, tokeerewangako. Kyusa Mukama Taata kyonna ekibadde kiremesa, kyonna ekibadde kikwata obulamu bwaffe Mukama, nga bwe tulinnya ennyonyi ffe tujoogebwa, ffe tukubibwa, ffe tuvumibwa, ffe tutulugunyizibwa. Okuva n'olwaleero buli Munnayuganda waali ng'asitudde flag, ensi yaffe egamba "For God and my country", nga bwegamba Mukama Taata, Kabaka wabakabaka, buli mwana asitudde flag ya Uganda, Mukama mukoleko, mukoleko, muwe essanyu. Olwaleero twegomba essanyu liva gy'oli Mukama Taata. Wagamba ffe tugambe bugambe kigambo, kinaabanga weewaawo. Mukama, tukkiriza nti buli kyetusabye olwaleero kigenda tuweebwa mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka. Okusaba kwaffe Mukama, okukola kukwo Mukama Taata wange, weebale. Leka okola okwagala kwo nga bwe kuli Mukama. Tusabye bingi, naye nga bye tutasabye bye bingi. Mu linnya lya Yesu, Taata, tatakola kwagala kwo nga bwe kuyinzekeddwa okuba. Kola nga ggwe bw'oyagala okukola, so singa ffe bwe twagala okukola, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale gwawulira okusaba, weebale gwagguddewo amatu go n'owulira mukwano gwange. Weebale Yesu. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byeyagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eyaleero, sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kkemebwa, naye otulokole eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okussa ekimu eky'Omwoyo Omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwawo. Amiina. Twebaza Omwoyo Omutukuvu abaddewo mu kaseera kano. Mukwano gwange, wonna wobadde oweddemu essuubi, obadde ogamba nze Mukama wange takyuka, Mukama wagenda okyuka olunaku olwaleero mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Era mbeebaza buli abaddewo asobodde okuyimirira wakati wamu nange. Yagamba abaliba ababiri abasatu ndiba mu masekkati gammwe. Kkiriza nti toli wekka agenda okubeera mu ssaala eno. Tugenda kuba bangi. Kitegeeza Mukama agenda tukolera n'okusingawo. Haleluya. Yes. Kati mukwano nsaba n'obuwombeefu abadde tannaba kusubscribinga. Mukwano subscribe nkwegayiridde. Nkwegayiridde mukwano gwange. Kinkolere. Nga bw'osumuluddwa, nga bw'owulidde ekigambo kya Mukama, nga bw'owulidde essaala eno n'ogisobola ogituuka ku nkomerero, naako osobola okukakoonako mukwano ako akali awo wansi, n'okakoonako akabadde aka red ne kakyuka, n'okoona akadde nga buli ssaala gye nteekayo esookera wo, ekigambo ekigenda okutambulira kuno nga kisookera wo mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Akwampeera omukisa Yesu abanjagalire mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, shalom, shalom.